Wema basaba musibya mchewo bulungira Namwe banyabo musibya bulungi dala bulungira Musibya mchano dala bulungi Oyagala obubuzo chano damu bulungira Nange nayagalira munange bwe twajira Sirimba badongo tukwono kukwanwa Walayi na kwano ezungu Basaba musibya mchano bulungira Musibya mchano dala bulungira Gwesebo ulaba Wema bwemperekera gwenjagala ngenda nkwebera Oluganda lufeba nyoze mbabulire Wama muluze kunguru Tuluzera Musibye mtano dala bulungi Neyakalira munange bwe twajira Abenkima tubera bulungi balungira Befumbe babera mama baganda bange Musibye mtano dala bulungi Gwesebo ulaba Boluka bebabera bachala bulungira Nange neyagalira munange Mama katonda agaba emirimu Siriva katonda agaba emirimu Zeno gwange yampa gwa ndongo Zena gikuba ndi butono kukada nekada Gwe sebo laba Jebuja Kampala lifuka bulaya baganda bange Nyabula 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 nyanya.